Kabaka bwa Buganda nga buli wamu ne bannamikago bw'abakana ne kaweefube okutumbula embeera z'abantu ba Kabaka nga bayita mukubafunira ebyensula ebirungi. Ekitongole kya Habitat for Humanity kye kimu ku ebyo Obwakabaka bwe kyattana ky'omukago era batalaaze eggombolola y'eŋŋando ne bulo mu disitulikiti y'e Butambala nga bafefetta abakadde abeetaaga okubeerwa babazimbira ennyumba kibayambeko okutereeza ebyensula. Ebitundu ebituukiddwamu kuliko ndi bulungi, lugali, Chabadaza, Mobende, Nakatoke, Chitagobwa n'ebifo ebirala bingi. Eno gye basinganya abakadde abawera nga kumpi tebalina webegeekaluba olw'enju zaabwe okubeera mu mbeera embi. Abamu ennyumba zisangiddwa nga zitonnya, mokoka ng'ayingira ate endala nga ziri yegeyege. Ndi bw'omu bwendi, Katonda ye bw'ankuumira. Bwe mfuna amaanyi ndiya bwe masiga punye nga ntuula. Muzeeyi akaddiye ate teyeesobola. Ennyumba yonna eyonoonese eyagala kumukuba. Eyagala kugwa yonna eyatise yatise amabaati gavaako. Ate nga talina buyambi, abaana babandi muyambe baafa. Era nazze mu ggombo muno okukubiriza abantu tukwatagane tukole nnyo, Ssaabasajja atukubiriza okukola ennyo. Tetugenda kutuuka ku ntikko nga mukaaga futi kyali bubi. Kati abantu bange bano pulogulaamu bwe yajja ey'okulaba abantu abali obuupi nejja ngenda nga mbayitamu naye nga waliwo omukadde ono namwandu baawe yawalekera abaana bawala be ne batabani be ate nabo ne bafuna n'abalekera abazzukulu ng'ate ennyumba ngeri mu mbeera mbi era kibuyaga yagitwala n'agibambula mabaati okuga ku nteekako ebiki eyo ensonga lwaki namulonda buli nga akolaki. Akola ku byempuliziganya mu kitongole kya Habitat for Humanity, Brenda Luiga, ategeezezza nti nga bali wamu n'Obwakabaka bakukola obutaweera okulaba ng'embeera z'abantu baabeeyi ne zirongooka naddala nga balina amaka amalungi mwe basula. Nga tulina kampeyini gye bayita decent living, amaka amalungi akala matendo, bwe tulaba nti tujja nga tujja mu masaza okulaba nti nga abantu abeetaaga okuyambibwa oba okuweebwa abantu okubeerwa tujja nga bannayuganda bannaffe batukwatiddeko okunoonya abantu nga bano nga tulaba nti tusobola okubawa oba okubalaga amaka amalungi amatendo gafaanana gatya. So tuzimba ennyumba ejirako kabiyonjo oba okunaabira ejirako ne tanka ya 10 liita 13 ey'amazzi. Nga tulaga nti amaka amalungi ewaka ky'ekisumuluzo kya biraba byonna. Ono asabye abazirakisa bonna okuvaayo okukwatirako Obwakabaka n'ekitongole kyabwe ku ddimu lino lye baliko. Tusaba anaasobola yenna oba alina ebizimbwa bye banaayita building materials oba alina ku ssente ennyumba yaffe ya 2.25 million naye nga kyekyusa kinene. Buli anaayagala okuba okupartneringa naffe oba okwetaako ku mukago guno ali welcome. Kakati oli muwalawo kuba abaana abatwala ne babeerebwa.